Olunaku olwaleero tuyingidde olunaku olw'omukaaga mu kulaba nti tugezaako okusikayo eryato lino eryafiiramu abantu. Tutandise n'okusaayo ebipiira wansi w'eryato n'okukola layini nnya ze tutaddeko emiguwa egy'ebyuma gye tugenda okussa ku tractor zaffe ebbiri. Oluvannyuma tusuubira emiguwa gino tegijja kukutuka, kye bayita snapping in English. Oluvannyuma lw'ekyo tusike nga tuzze eno ku mwalo oba ku lukalu, naye nga tusuubira eryato lino olw'obuzito obulimu tugenda kikola mu phases. Tujja kuyita mitendera ng'esatu oba ena. Ogusooka tuwumuzeemu lwakuba emiguwa gino bw'obeera osika oba ogyongerako obuzito gisobola okwekutula era kijja kututwalira akaseera. Lwakuba eryato litudde wansi ku nnyanja, kati tulina okukikola n'obwegendereza. Ekyo bwe kinaalema tusuubira tujja kusaba ate batuddize MV Kalangala tuyitwale tuyiteeke mu mazzi amawanvu, tuddire tufuneyo tanka nga zino ezitwala amafuta nga teziriimu kintu kyonna, tuziwemu amazzi twabe tugezaako okusitula eryato lino.